bassebo ne bannyabo twagala okwagala okwongera okubaaniriza ku mukutu ogw'ekyoto. Tubaaniriza mu studio z'ekyoto nga buli lwakubiri bwe twabasuubiza, n'olwokusatu Mr. Rogers Asiimwe abeerawo wano nga aluma ensonga, ng'agaayagaaya ku nsonga ebiki ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe Uganda. Na bwe kityo njagala ntwala omukisa guno okumwaniriza ababuuzeeko, n'oluvannyuma tugende mu maaso. Ssebo mukulu Rogers Asiimwe, buuza ku batulaba n'abatuwuliriza. Neyanziza mukulu Mark okubeera ku programu eno The Revolution, naawe buli lwakubiri nga twanjula ensonga ezikwata ku nnyaffe Uganda. Amanya gange nze Rogers Asiimwe, abamu mumpita Red Buffalo Soldier, akkiriza mu nkyukakyuka. Weewaawo ssebo, awatali kumala budde bwonna, bo omubala gwaffe ate tugende mu maaso. Yes. Weewaawo, olunaku lwaleero twagala okutunulira ku nsonga, is Museveni becoming Uganda's excess burden, oba is Museveni becoming an excess burden to Ugandans? Museveni afuuse omugugu omuzito ogutazitowa gwe tutasobola kusindiikiriza eri ku bannayuganda, afuuse olukokobe atwesibyeko. Mukulu Asiimwe, why that omulamu ogwo gw'oleese olunaku olwaleero? Neyanziza omutesitesi mukulu Mark, bwe tuba tutunuulira ensonga eno, Museveni being an excess burden for Ugandans, we have to look at it in a measure of lost economic efficiency when it comes to socially optimal services as expected to be delivered to Ugandans. Okwo kwe tugenda okusinziira omuteeka ku minzaani okulaba oba economic efficiency ye losing the value in relationship to the expectations and demands of Ugandans. Okumala emyaka 35 sebo. Yes, sebo. Nga ne mu nsonga eyo twagala okutunuulira the service delivery. Has the service delivery been has it met the expectations of Bannayuganda? Was tulaba abantu abamu emmere tebinabatuukako even up to now. The country has been in lockdown for almost almost 2 months now, you know? Yes. Yes. And I'm pretty sure waliwo abantu abadde bakutuukirira with their grievances, kubanga programu yaffe yasembayo wabawa ennamba y'essimu kwe bayinza okutuukirira nga beemulugunya. Tuwulire ku maloboozi ago ag'abantu abo. Tuweeyo ku miranga gy'abantu tulyoke tutandikire okuseba omutesitesi. Kale ssebo, abatuwuliriza tugenda kuzannya amaloboozi g'abantu bano nga batutuukirira mukulu Rogers Asiimwe, bamubuulira ensonga zaabwe. Bano nno balina ku ground bagaba naye ekintu. Linda katono. All right. Weewaawo ng'oteekateeka amaloboozi, njagala okutegeeza Abannayuganda nti bwe twatuukirirwa abantu abo, waliwo enteekateeka gye twagezaako okukola entonotono ewaayo abantu ku mmere, naye nga ekyo kyonna kiraga nti it has come to a point where we are bearing the excess burden of the inefficient delivery of this relief. Yet, I don't think whether we are the ones who are even supposed to do this in the first place. We are not supposed to be taking on that. Exactly. But out of the spirit of Ubuntu, olitaka abanjala ng'olinamu akawunga oba muwogo n'otamuwaako. Tukozeeko kye tusobola, naye it is very disappointing, it is very dismaying to hear that abakulembeze abakiikirira abantu, they have had access to lots of millions and they are not delivering.
It is at this point that we chose to reach out on ground. So tukira abantu batuwe ensonga zaabwe ku mukutu guno ssebo kubanga tetwagala kubeera ng'abantu abali just disgruntled without a basis. Yes, ssebo. Kale katuwulire. Nze bampita Faruku nva wano Makinde MP wange ye Alan Sewanyana naye munnange olaba ejjo Bobi Wine ayimako okwogera ababaka ne batandika omukuba olube ababaka ba NRM nono fenno tutege mu kutegeera kwaffe abasomyeko abamu kitonotono kitegeeza munnaye ababaka ba NRM basalawo kukudira mwami Museveni kyayogera kye bagenderako tuli n'abantu babonaabona eno simanyi oba waatuuka emmere sijja kulimba okujja kukuwulira mu baagaba emmere naye tewaatuuka ne mamange kennyini alina waabeera wali nga weeyongeddeko mu maaso naye namukubira ne mubuuza mwe mwafunye kawunga naŋŋamba munnaye amaka agamu baagabuukabuuka abawaawo oba abantu babiri ewaabwe olwekyo ye namba yange naye tusaba ku buyambi bwa kawunga tufa. Sebo mutesitesi eyo message gy'owulidde yali ya wiiki ng'emu emabega. Jjukira nti twakola show nga tugamba abantu batuuse emiranga gyabwe ku mukutu guno tusobole otuukirira ababaka. Oba okyali awo tebamanyi nti wali obwetaavu. Bw'owulira ng'omusajja oyo alaaja n'agamba nti yawulira ekintu ekyali eky'obuswavu mu paliamenti nga bamemba ba paliamenti okusingira ddala 317 ng'ensonga eyo bagifudde yakazaanyirizi. Omubaka Robert Kyagulanyi bwe yasituka okuwaayo ensonga eyo ne bagitwala ng'ekyokusaaga kyova olaba omuntu wa bulijjo ng'oyo yasinziire Makindye yavaayo n'atuweereza okwemulugunya n'abalala bangi. Weewaawo naffe tetwatuula twagezaako ne tuwaayo kinoomu kye twasobola. Waliwo abaasiima abatonotono era ojja bawulira omutesitesi. Bambi katuwulire. Bannange people power neyanziza neyanseeke mwebale nnyo mwebalire ddala akawunga kange katuuse wenjogerera ngenda ndi mukolobo ngenda gula akawunga kange mwebale nnyo mwebalire ddala bambi mukama abawa omukisa mubeerewo tetuvangaawo tubebaliza ddala naye nga naffe tuli wamu nammwe ja oyo nno omutesitesi gw'owulidde mukyala y'omu ku baana baali mu Buwarabu naye ne bakomawo e Uganda ng'agezaako okutetenkanya okuddayo naye yasangayo ekizibu ky'abantu 10 mu maka mulimu n'omukyala alina pressure alina ne sukaali nga baali bamaze ennaku nga 3 alina n'omwana omuwere wa myezi teginawera mwaka naye nga baali ku caayi mukalu n'emberenge awo na batuukirira okumuweerezayo ku buyambi. Oh my God. Bino bikwasa ennaku. Mwasize mutano basebo mugamba mutyeyo mugyebala gye mutuusaako engalo annange munnange enjala egenda tuttira mu nnyumba akayala akatuluma nze ne famire yange akayala akatuluma bataata tusaba buyambi okuva gye muli tuli bubi munnange. Wow, mukulu asiimwe. Ino ebintu bikaabya n'amaziga. Embeera eri ku ground eyannamaddala. Katuwulire. Mugyebaleku obulamu mugamba ki? Naye enjala ng'egenda kututta. Kawunga ke baatugamba tebakatuwanga. Enjala etuyuye egenda kututta bussi. Tuyambe. N'asembayo. You see, this is a very simple. All right. Okay. So bwe bwoseba obubaka bw'abantu batugambye mukulu asiimwe you are walking the talk. Thanks comrade asiimwe webale nnyo webalire ddala. Abantu abasinga
Wow. N'ebigambo bimpeddeko. Yeah, we need to change. Abantu bagambye wano, we need to change. Embeera tulina okugikyusa. Tukoze tutya mu kulwasiimwe. Tukubire tto ekisebo. Kyetugenda okukola nze mbadde nteesa nti okusinziira ku response ey'abantu abali mu bwetaavu, ngenza okulaba nga tetulina kuwaaba MP abafuna ssente akaaganya okwezibika ssente z'omuntu mu w'omusolo ze baawaayo, kubanga ekyo tekiyamba muntu nga muyala ate kivumaganya n'obuvunaanyizibwa Parliament gye yateekinga okuwa abantu ssente zituuke mu bantu naye ng'abantu tebafuna kyakulya. Kyenva nsalawo bwe nti nze mbadde nteesa programu ey'enkya tugenda kuggyayo amanya g'abantu abo. Twafuna abantu ssebo 500 message zange wano, 500 messages, people crying out for help. So the only thing we can do is to tell the MPs to respond to the cries of the people. Otherwise, MP yenna agenda okwezibika ssente ezo asuubiremu 0 mu kabox ku ssaawa eri ey'okulonda. Amasimu twagafunye agaba MP naddala Wakiso ne Kampala, kubanga buli muntu eyakubye essimu several sensitive yabadde aweereza amannya ge, ekyalo kwabeera n'ennamba ye y'essimu. Mu babaka abasinga obungi, out of a sample of 500 people who sent their urgent cry for food, mwabaddemu omubaka Katolubwama eriya ye eri bubi, omubaka Alan Sewanyana, omubaka Muhammad Nsereko. Katolubwama ali mu ddwaliro. Tekitegeeza nti talina bamukwatizaako mirimu. Twabaddemu n'omubaka Bernard Segona, tubeeramu n'omubaka Kibuule, tubeeramu n'omubaka Ibrahim Kasozi, tubeeramu n'omubaka Wakiso Ssaabagabo, musajja wa DP, tubeeramu n'omubaka gwe batuusaako Omulanga Ibrahim Semuju, tubeeramu n'omubaka owaffe just one caller Robert Kyagulanyi, naye oyo agamaka nagasootinze ku lwa People Power, kubanga ly'ebbendobendo ery'enkyukakyuka gye nzikirizaamu. Bambi Mukama akuwe omukisa. Neyanza oyo omukyala bamuyita Judith, naye nasobodde okumuwaako kye nabadde nakyo. Waliwo omwana bambi gwe baakuba ennyondo wa booda ebiseera ebyo naye ng'ali mu constituency ya Kibuule, muyi mulwadde, talina bujjanjabi n'emmere talina. Tubeeramu n'omubaka ow'Ekawempe North, Sebagala Latif. Kaakati mu kukuuma empisa ez'okuwa abantu ekitiibwa, bano ababaka oba batuwuliriza wano bonna b'ensomyi abo abali mu Wakiso ne Kampala, kubanga abo nasengejjazaamu abo, kubanga those were the areas omukulembeze president w'eggwanga yagamba nti agenda tandikira awo, because I could not take on the whole country in this sample. Tubadde tusaba nti oba bamalirivu okuyamba abantu bano abaweereza omulanga gwabwe, batutuukirire, ffe tubawe enamba zennyini. Ffe tetwagala kukuŋŋaanya ssente kuva mu babaka, twagala omubaka alina obuvunaanyizibwa kwabo bonna be tusomye, atutuukirire wano ku nnamba, tubawe contacts z'abantu abo abali obubi ennyo, babatuukirire basobole okutuusa obweyamo nga bwe kiri engeri gye bakiikirira abantu.
otherwise embeera sinungi. Ate bagambye ebyo byonna by'osomako si just Wakiso ne Kampala awo kati ekiri munda eyo. Kituufu kubanga nabadde sisobola kumalayo ggwanga lyonna. Kati engeri akawunga bagamba nti kalina kusooka kubeera mu Wakiso ne Kampala. Ne bwankubadde kya buswavu, it is a declaration of failure on behalf of our government. So much a failure that it shows you that we don't have any cushion of safety, because any insecurity to do with food is a national insecurity. That's a fact. Yes. So we just did sampling of the need gap. So it brings out the fact that service delivery has not been fulfilled to a greatest extent. Yes. And that takes us back to our topic of today, which is saying that the regime has become a burden. An excess burden. Genda sebo, genda maso. There is no reason why omuntu kinoomu gwe nange oba n'omulala ali e Bulaaya to start pushing for aid delivery ku ground ng'ate abantu bawaayo donations n'amawanga ag'enjawulo ne gatuwa donation naye nga ku ground abantu bali mu mayumba bawulidde ago si maloboozi gange nga bafa enjala. Okwo omutesitesi kwe twavudde ne tukola omulamwa guno okugamba nti has Museveni just become an excess burden? Yes, sir. Not just the COVID food failure to deliver to the people. Tusobola okuddayo as far as back as going back to the structural adjustment program gye yajja nayo ya, liberalizing the economy, which economy is in shambles. The economy is not delivering. So did it turn into a promise of prosperity and now which is being witnessed as an excess burden? Ekyo kye twagala okuteesako olwaleero. Wow, sebo genda mu maaso. Bw'oba otunuulira eggwanga Uganda, eggwanga Uganda bw'obeera n'omusirikale ng'afuna $127 ng'omusaala, naye nga aweerera omwana y'omu, naawe MP omwana ayagala okusomera e Kampala Parents, kiba kitegeeza nti there is a deliberate plan to create what we call social class gap wakati w'omuntu munampola n'oyo bifeekeera omugagga. Bw'ogenda mu malwaliro, we have witnessed a development of private hospitals whereby the affluent class goes to Nakasero and International Hospital, ng'omuntu wa bulijjo agenda eri Wakiso Healthcare Center 3 naye nga teri Panado. Ebyensasula bya njawulo, misaala gya njawulo, service delivery malwaliro bya njawulo, amasomero, we are seeing private schools mushrooming in all districts, naye nga omuntu akolera government omusaala gwe tegunakyuka kinene compared with those technocrats abalina technical know-how. Eyo yembeera mwe tuli omutesitesi. Embeera sebo, embeera eyo y'amaanyi yeeraliikiriza. So munnayuganda akoze atya mu kulwasiimwe? Munnayuganda ke kaseera okwerowooza ne yeekuba mu kifuba n'asalawo yeekyusiza embeera. Ndowooza y'ensonga y'emu lwaki tuyina kati obukulembeze obwagala okukyusa embeera nga obwa people power nga bukulembeddwamu mukama waffe Robert Kyagulanyi. Awo ensi oyagala okuwulira. Kaakati gwe wena akyali eyo ng'okyekubagiza nti osanga ebintu biritereera, sebo Mark omutesitesi, kizibu nnyo omuntu okumma essunsa n'omusuubiramu okuwa ensujju. Kizibu. Esebo. Esebo. Genda maaso mu kulwasiimwe, ensi ewulira. Ekirala kyenkubiriza bannayuganda
kikukakatako gwe omulonzi obuteetunda layisi mu kalulu akaddako ne bakuwa 2,000 1,500 ne bakusuubiza eggulu naye ku nkomero ya byonna n'ofiira enjala mu nnyumba. Bizinesi zaafudde. Mukulu Maaka njagala kutegeeza abantu bwe banaddirayo ku emirimu abamu babasalako, abalala banka zigenda kuyoola ebyabwe. Omugagga eyayoola omudidi mu kweyagaliza mu bintu by'obuli bw'enguzi yagenda ogula eby'omwavu. Eyo gye tulaga ssebo. Ate nalabye nti baagala n'amakampuni gatandika okutemako omutwalo ku bannayuganda abakyakola nga bawaayo eri obuyambi. Sente zino bazitwala wa? Nagenze okulaba omutesite eyo embeera yonna yabyampuna nga nanyinemu abba enva ekiro. Bw'obanga oli musajja Ssemaka ng'okuziza omwana muwala, oli ayagala okuwasa makaago ate n'akutuukira n'agamba sooka ompeeyo ku nte ezigenda okwanjula muwala we, kiba kitegeeza talina busobozi. Yes, sebo. Eyo approach Museveni gye yakozesa, teyakola nteekateeka, naye yajja okusaba obuvunaanyizibwa. Kati akomyewo gye tuli nti ate ffe ababa bakola donation asobole okuwa Uganda obuyambi mu ssaawa ey'akazigizi. Ndaba akikozesa nnyo ennaku zino, baasooka kusaba motoka, baasooka kusaba ssente, buyambi bwa ssente. Ne bagamba ate katwagalayo emmotoka. Luli we yagamba mbu muleete emmotoka naye njagala mpya zokka 4x4s. Owulidde? Anti awo olabira nti bw'oba ogenza okuwasa nga gwe alina okutwala entebe z'omu nnyumba n'ebitanda ne fridge, oba olabira ddala nti amaka gagenda kumenya. Okay. Tosobola kuzaala mwana n'akula n'asuna n'amabeere n'atuuka ku level ey'okumuwasa ate nga tofunanga ntebe zituulibwako mu nju yo oba fridge. Yes, it is an indicator of failure. Nze newunya n'okwewuunya abantu abawagira eno gavumenti kati erimu essaawa zino, era bagamba mbu bakoze kinene nnyo. Ndaba wiiki ewedde yonna baagimazeeko bakuza kye bayise manifesto week, era nga beenyumiriza mbu at least 90% oba yagambe 85 oba 90% of their manifesto babituukiriza. Omutesitesi Mukulu Maaka, bw'olaba ng'omusajja omukulu w'emyaka 20 nga ggwe nga yeewaanira kwetikka akadomola ka lita 5 okajja emugo katuusa waka, aba aliko ekikyamu. Bw'omukirizaamu gwabeerako ekikyamu. Emyaka 35 toyinza tugamba odelivarinze eki. Amasomero ga UPE omutindo ogulaba, mwalabako abaana batambulira mu bwato. Enkuba etonnya eyo mubateese eyo abaana ne baddayo eka. Amataba. Temunalaba mukazi yazaalidde mu kaato eryato mu COVID ono ng'aveeyo ku bizinga. Temunalaba abantu bafiiridde Kaseese mu mataba nga gavumenti kati sinalaba ggulire tebaatutteyo ku buyambi, naye people power yo yatutteyo obuyambi okuyita mukama waffe. Twalaba luli nga bawa omubaka weeyo ow'e Kaseese. Kati toyinza kubeera Ssemaka nga mukazi we ayita bukunya nga leesu ebikako ebitundu by'ekyama nga neiba yagireese ate n'otandika okwewaana nti gano amaka ngasobola. Sebo bakyewaanira ddala era baagala kudda 2021. Bali babantaliza bagamba nti tetuyinza kukkiriza. Sajja mbu yali bantaliza n'agamba tetusobola kukkiriza. Anti katawo olabira nti gavumenti mwe tutambulira mu luzungu oba political science bagiteeka mu category gye bayita kleptocracy. Kleptocracy is government ebeera defined by plunder, looting from the common people. They reach a point where they develop a sense of self-entitlement. Yes. They start looking at you as slaves. Mm-hmm.
and for them, they regard themselves as kings. So they feel it is your obligation to feed the king. Yeah. They can strip you naked. Paka kunuse sembayo. Yeah. If you get a dictator, nga ina amanyi, nga galinga gagolula, nga ategwa amanyi go galinga ga fresh kid. Asoka n'akujjako enkofiira n'agitwala, n'akomawo n'akujjawo essaati n'agitwala, n'akomawo n'akujjamu empale kati. But bagenda tuleka nga tuli bwerere if we continue like this. Tegeera. Bonawe jeba. Mukulu asiimwe waliwo omukyala wano ayina kyagamba genda mu maaso nnyabo. Wewe kusiima nnyabo. Iyo bulijjo bambi mbalaba mubeerako naye nga mbeerako mbalaba naye siimanye ebiteeso byammwe bambi mbebaza muli kwagala eggwanga lya mu Uganda mwebale kutwagala bannange Omukama Katonda baddizeewo mujja bambi nsiima nikuba bannange bonna abatalina ddoboozi naye nze tusiima bambi. Akawunga wafunye? Ono takeetaaga ono ali Bulaaya. Mwaka nawe leka nange nkeetaaga. Mwaka omukisa gwange. Awulidde mukulu asiimwe kasitesa enamba tugirina anaakaweereza awulidde mukulu asiimwe. Kale nganze omubantu keetaaga kituufu naye ng'abantu bange gye bali abantu bange mbalina bambi nga naakatesobola kubagira naye ng'agezaako naye nga bali mu mbeera si nnungi bye batakola. Weewaawo nnyabo. Kale ssebo weebale nnyo weebalire ddala. Mukulu asiimwe ssebo ensi ewagira era basiima omulimu gw'okola comments gwe lwakuba toziraba wano nti ne examples wazifiitinga bulungi nnyo mu gavumenti ya Museveni eno kwegamba kale bagamba genda mu maaso ssebo okusomesa osomesa bulungi ssebo genda mu maaso mukulu asiimwe. Kakati Munnayuganda atuwuliriza oba atulaba njagala mutegeeza nti kwe bali bangi bali wano bawulira basoma. Embeera gye tulimu ebyobufuzi bye tulimu tuli mu mbeera eyanyakula. Yesebo. Mwe tutambulira mwene embeera tulinga abafugi b'oba kifeesi abanyakuzi b'obusimu. Batuuka. Olwaleero ogula Samusanga eyo ne bagitwala n'ogula iPhone nayo ne bagyagala paka lwova ku ssimu. Bwe tunaaba tetubegendereza tutuuse okudduukira ffenna mu bwawanguse. We are going to see time ejatuka when this generation is seeking for self-exile option. Kyobola nti we have over 3 million Ugandans. Mukulu asiimwe n'examples. Kati ate nno kweyongeddeko ababadde bavuga takisi waliwo wano atugambye nti zigenda balemerera bazipaakinge zaagala emitwalo egiwerera ddala baatule zifudde emipiira gifudde gyatuula dda jaggwamu omukka kale kwegamba simayina ekyo kyokka tujja kuba tuli awo mu biseera ebitali byawala nga wavaayo agabbi nga gagamba engeri gye twagobye takisi mu Kampala tuwandisiza bananyi taxi bonna tugenda bakompasetinga ate tebalifunako yedde 10. Agabbi gali mu Kampala bannaye agabbi gali e Uganda oli mutuufu ate obawadde na pulaani sebo mukulu asiimwe obawadde ekyokukola kubanga tuze tubiraba amakolero g'eggwanga twasangawo zi Naitiru zi Uganda Railway ng'okimanyi nti Direct Corporation bagitunda $1 nga wajiguza muindi gwe bayita International dole kisoboka kiti ekyo naawe gwe tokulidde Uganda mubadde ngawo UCB
banka y'omuntu wa bulijjo Bobote gye baalekawo basooka gipakiramu bilioni za ssente ezaali zisuka over 90 billion ne bagitunda 45. Kiba kitegeeza ki? Kiringa gwe okuddira ente eyo ng'eriggwako n'ogitunda bbeeyi y'akamyu. Oba okolera n'ekisa, oba weekolera kisa, oba omuguzi gw'okolera ekisa. Ate tugenda okwesanga ng'omuguzi mukodomi oba muganda we. Kiba kitegeeza amaka go galiddemu oluku mwe tutambulira mu system bwetu. Gye bali bolongoto. Yes, sebo. Tutambulidde mu system bano tebabba bubbi mwana ali mu lubuto n'abazeeyi bababba batya obusasula omusolo n'ogenda wali mukyala wazaale ne bakusaba gloves ne bakusaba ekiveera ne bakusaba ebbaafu n'osasula enguzi okuyingira mu layini ne bakuteeka ku seminti omukyala ne bamuteeka ku seminti ne bagamba sooka otuweeyo eza dokita nga tonaba kugenda kasawo takukwatako. Yes, sir. Omwana n'omuweerera tewali mirimu. Olumala n'otunda ekibanja avuge booda. Olugula booda bapoliisi ne bagikwata ne bakulyamu akasente ne kulemera ku poliisi. N'otunda ebirala by'omunju omwana n'agenda Buwalabu. Abaatuuse Buwalabu Omuwalabu n'amukyunya okudda eka ne bamugaa tosobola kudda kubanga waliwo COVID tusooka kuleeta wano abaana b'abakungu. Temubiraba? Babuuze gasajja gabbi nnyo gaafuuka gabbi. Sebo nkulwasimwe kakati 221 tusuubire enkyukakyuka. Ekyo kiri eri ggwe omuntu omulonzi. Nakugambye dda mukadde wa kuno bw'akumma essunsa gwe n'osuubira nti ajja kuleetera ensujju ku mulyango gwo oba weeriko abaakukutte sipiidi engeri ennaku zino tugamba nti oyo abaakukutte sipiidi embeera si nnungi bannange. Essuubi tulijje mu muntu eyakwata omwana ku kyalo nga mwana muwala wa myaka 13 kati myaka giweza 35 ate tusuubirayo mbu embaga ey'akadaali obuba enkumbu nabaki nkulwasiwe badda. Yes, sebo. oli bw'aba yajja n'akwata muwalawo n'awamba muwambi n'amukwata ebyensonyi n'amufuula mukyala ku kifuba ku mudumu gwa mmundu. Nkulwasimwe bye bantu bye baagala okuwulira ebyo byennyini nnyini ebyo so that basoomooze ate kubasoomooza njogera biriwo anti abamu beebase. Ndaba wano abatugamba mbu simanya mboba twafuuka biki mbu ekyo ekibuuzo tubuuza kyaki mbu simanya has he become an excess burden. That is obvious. So naye nga olabika gw'olina kw'osinze olina by'omanyi ono ali wano by'atamanyi ozibo bagamba oba mwafuuka kyaba ekyoto biki tetukyabategeera kati babuulire obasoomooze. Let them wake up from their slumber. You know, babunyise enjiri. Ensonga lwaki tuteeka mikutu gino. Yes, sir. It is to create what we call civic awareness. Civic awareness, yeah. It is our duty, it is everybody's duty to be awakened to the call of their civic responsibility. Civic responsibility begins with you, omulonzi voter. Yeah. To vote the right representative, because your representative is the echo of your concerns. Yeah. If that person does not deliver, just like most of the MPs did in the recent constitutional amendment, especially those
the 317, if any of those MPs never delivered during that time, if any of those MPs does not deliver to your call for urgent need for food, it is now that we are awakening you. Yes, political science. To fix your mistake of bestowing power into the hands of wrong representatives. Yes. Because kasitosala okwetunda bule kati bw'obeera omwana muwala n'osalawo nti omusajja akutwale ku kipa ya bbiya n'enkoko, togenda tugamba nti ate tuleete ente ewammwe ng'ate wafumbadde eno wazaala nayo. Time surpasses necessity by you selling yourself cheap. Yeah. That's what we are saying. If it was a mistake in the past, now you have another chance. Yes. If the time comes forth, then it is the right time for you to correct the mistakes. But in the meantime, we are going to awaken you through civic education. We are going to call you to hold your leaders accountable. Make those phone calls. Kubira mubaka wo omugambo why sente zaffe mwazifuna akawunga kaliwa. Okay. Otherwise, there is no way you are going to make individual friends carry the excess burden of your wrong choices. That's what we are saying. The right choice, you are very lucky that the right choice is coming, and that is going to be Robert Kyagulanyi. But if you are still doubting that maybe it is not yet time, then you have to tell me, maybe is it the right time for you to die hungry? Bagira kwegambe enjala bote bagibuusizza amaaso. Yeah. Wow. Patricia agambye nti Museveni has failed us and the MPs for sure, but failing. Ajja tubuulire endowooza ye naye tulabe kyagamba. Yamaze dda ku makya yabagambye nti bakole ki? Patricia kwoli nkuweze link naye yagambye nti we need to come together. Yeah, akuba mulanga gwa coming together. Ugandans come together. Actually, yeah, gwe mulanga gwe gumuga akuba wake up from your sleep. Ugandans wake up from your sleep. Beba se bacheba se bana Uganda holiday. So basically bana Uganda bamaze omwaka ng'omukulembeze yabakubira n'oluyimba Bobi Wine ng'abagamba Uganda. Webase bambi. I know. Kati tuguddeyo ku mukutu twongerezaako message tetujja kwowa bajjukiza nti kibakakatako okulwanira enkyukakyuka eyo yennyini gye beeyagaliza. Kubanga ne bwankubadde embeera eno si yakusaagiramu eya COVID n'ebbula ly'emmere n'abantu okubanga tebakola naye buli kibi kibaamu ekirungi. The good thing about this is it is the litmus test of the potential of the government to deliver to the people. Kubanga singa tewabaddeewo mbeera eno whereby government abantu ba bulijjo bagiwadde emmere bo ne balemwa just ogituusa butuusa twabadde tugamba tuzanya byabufuzi naye bino bya ddala. Bagambye Matthew akubuuza explain how we can let villagers know. Tambuza message. Oyo yennyini abuuza ngamba tambuze message. Know that Museveni will never develop Uganda. Tewali kisinga tambuza message ng'embeera ekuli mu lubuto. Gwenjala kasitekuluma nyigira bunyigizi ekiriwo okolewo okusalawo nti weetaaga nkyukakyuka. Okay. Patricia Remya sigenda kuwandikira bbaluwa kubanga enjala yo ejja kuzukusa mukatandako olabe nti akawungako twasemba kalaba ku TV naye tekanatuuka mu ntamuyo. Actually, this is the right time, but Uganda to wake up, you know. Something must be wrong with this government. Akawunga. Haenga bulijjo mpulira abagambo tebali akawunga, bo tebali akawunga. Biki naye ssebo ku luno
akawunga kafuusa akawunga mu kulwasiimwe. So if they don't wake up from their slumber, then I don't know. You know? Bannayuganda tuze tubagamba Museveni yatukwata memory yasaanikira bikolokoma ne tulooza tagenda tujulira ekijjulo ky'ettooke naye kati myaka 35 tugenzo saanukula mu covid ono tusanze mu bikolokomba kati Munnayuganda oyagala kuwandikira ebbaluwa efaanana etya nti weetaaga nkyuka eno adde bakyali awo ssebo nga tufumbye obuugi ate omunya ne gujja ne gugwamu. Kikoze bulungi omunya okugwa mu buugi kubanga luli abantu babadde babalaata nga bamanya kintu kijja kuva wa taata kiddewo omwana kidde ne mubazzukulu kati wazzeewo evubuka envuumuulo kati bali bayaayaana beebuuza kati guno omunya tugenda gukolera ki obuugi buno which is power tubusavinge tunaababuulira nga bamaze okunywa. Bakugambye sewo mukulu wa simu nti engero zo zibajjukiza mukulu gundi eyali kibalamu oba bwe bagambye engero zo sebo nkusike nnyo bamenyeremenyeremu. Omunyo gwagudde mu buugi Robert Kyagulanyi yagudde mu kawaanyi akabatesitesi b'obuugi abaali bamanyi nti ekisefulya kyonna bagenda kyemalizaamu paka lasiti. Omufumbi w'ekikoofiira yeebuuza obukulembeze nyongera obubanywesa bano abantu bange nga sibabuulidde nti wano waliwo ekyetaagisa okukyukakyuka nti nze binnemye byeffumbiro binnemye mpete oba nsigalewo mbanywesa obuugi nga bwabaddemu omunya kyovola kati bakubagana tumukunde kayihura muhoozi projekiti simanyani projekiti bali awo omunya gwagudde mu buugi. bibasobedde oba njatule nti obuugi bulimu omunya nga tebanabunywa oba mubaleke banywa obuugi n'ababulira oluvannyuma naye nga byonna ebyo bigenda kukubya empigwe ng'omufumbi mukulu kikoofiira. Ate zino empi zigenda kubeera mu kabokisi kyenva mbagamba mmwe abazze ku mbaga y'obuugi temunywa buugi temukkiriza batwalira awo kubakwata sipiidi. Tuyiteyo omufumbi omulala atagenda sumagira oyo ye Kyagulanyi. Wow, abatuwuliriza actually bagamba wano comments zaabwe mbu ekizibu ky'Abannayuganda mbu ekirinsinza okubalemesa mbu abantu b'omu byalo mbu naye wano mu kibuga abantu bonna babuufu. Mukulu Maaka tewali muntu abeera mu Kampala nga si munakyalo. Nze sirabanga malaalo ku City Square mwabafiire Kampala babaziikawa muddeyo wama gye babaziika mutambuze enjiri temwemamaaza mmwe abatugamba simanya mu byalo kye nabagamba luli nti nze abeewange nabagamba bwemubanga temunkakasa ekyo teri buyambi teri kuddamu kubakumbya kayambi kange nange kamwa koogera nina gye banziika. Awulidde ono n'agamba mbu Ugandans have failed themselves eventually the Indians and Chinese will run the government, that's why we are not respected. The country has been mocked. Oyo mwana mkuu oyo nayogedde ekyo mkuu kubanga in every system ey'abanyunyusi what happens is in a government which is led by German kyayita planned economy, the routing economy, what happens is the elite class captures the common people. What they do is they auction your resources like gold, oil, even human capital. They will auction it and sell it off. So what happens? They start living a luxurious life under kleptocratic kind of governance. Kleptocracy means abanyakuzi, abatwazi,
Kati olumala otunda ebyomunju gold mafuta biki suubula abaana bwe mugenda mu Bawalabu ekiddako batandika okwewola babafuula collateral omusingo. Kati Munnayuganda bamaze okunyunyuta ensi yo bakufudde musingo bakusinga mu Bawalabu abalala bakusinga America ogenda okuba ekyeyo ate balinda ne basumulula taapu nga akasente kakomawo eka. Okumanya babbi bazibu tebakomye kutunda natural resources babadde batunda n'emitima gy'abantu. It is a fact. People have been selling human organs ng'ate banene. What? Ebisaawe babitunda amakolero ne bagatunda coffee marketing board Uganda beverage naitiru buli kimu mabanka ne bagatunda kati batanze tunda mu bennyini batuuze bantu mugenze mbawalabu mufuuse ba slave ebamatira ne bofa bakujjamu omutima oba ebiwugwe ne babitunda ebiwowoolo banna Uganda basically does Uganda still exist? Bwempulira ebintu ng'ebyo does Uganda still exist? Ekyaliyo oba yasigaza busigaza linnya? Uganda ekyaliwo mu mitima gyaffe abamu ne ku maapu. Uganda ekyaliwo ne mu biwandiiko. Kiringa gwe mukulu Mark okuddira amaka go mu Busula n'ogazimba n'ogasinga mu banka naye n'olya loan excess compared to the value of the house. That is Uganda today. We are so much in debt that for the next 50, 100 years, we cannot pay off the debt. That means tulinga semaka yasinza amakage mu banka nga amakaba gabalira milioni 10 nenge banja lyalina lya milioni 5. What? Yeah. That means as a country, as a generation, we are living on borrowed time. Which we will never recover if we are living on borrowed time. Not in my generation, not in your generation. Amabanja getwina, we are going to pass on the burden to the next and of the next generation. Nebana basajja bannaye bogamba tebalina mutima musaasizi kubanga nabo bazadde abaana bagenda kufa bakaddi oyagala babeere n'omutima omusaasizi kibanga gwe ng'oli nkoko ng'osaba kamunye ebeere ensaasizi ku bwana bwo bw'enkoko. Is it gonna happen? No. Kati gwe bw'obeera nkoko ffe ng'enkoko eziriibwa bino bikamunye tulina osala amagezi 2021 at least we sacrifice akakoko akato aka kamu tukateekemu olwagi lw'eggaali kikamunye kijje n'ekikoofiira kyakyo kyegunde kuli tuwonye obukoko obulala. Ulwasuwe n'engero zo baddaye kati akakoko ako ke kaliwa n'oluwagi oba nze naawe koko nze kakoko gwe kakoko ng'omulonzi gwe kakoko wetekemu oluwagi lw'akalulu olya jja lwenkooneko akalulu kati oba otuuka mu kabox kalulu tiikinga wano wano tiikinga wano kiri kikamunye kijje kisuulewo ekikuba ku luwagi kijja kuwulira oluwagi mu kabox. naye musajja gwe wenna Uganda omusajja omu agambye wanti Uganda ekwegamba bonna bapangisa kwegamba ensi eyaffe twafuuka bapangisa mu nsi eyaffe basically. Labayo mukulu Mark bw'oyingira amagye oba poliisi eri poliisi ya Kawesi ng'okuyingira obwakadeeti ng'olina okuwaayo emitwalo 5 enguzi. That's a fact. Kadde mwako poliisi yani? Eri poliisi yali mu Kawesi nga bw'oba tolina mitwalo 5 tolabikako ku short list. Olwaleero embeera ekunyiga nga muzaddewo yawaddeyo ssente
private sponsorship e Makerere omulimu tewali bogenda wali ku internal ministry wali ku passport office ovayo 5 ku million okufuna passport express endaga muntu ya mitwalo 5 ku 10 stamp kya LC kyebiri ku 5 olaba tulinga government eneringa yatutaddeko muwendo okwesasulya transport atutwala mu ntaana kubanga bwotuuka ebuwalabu omuwalabu akutulugunya asobola n'okujja kukalina nakukuba wansi tusemiiko asimwe abantu obassa obugero wano Pamukawa agambye mbu bino atalina bwongo tabitegeera bino this is a university of understanding so professor genda twesasula transport atutwala mu awaddairema. You are paying transport to your grave. Oh my goodness. Ate baba tebana kuteeka mu ntaana nga wafudde. Basooka kutundako mutima. Wow. We are moving like tulinga mirambo gitambula basically. Uganda. Kati bw'oba toyagala change oyagala ki na Uganda kiseera? Simanyi eriyo bannayuganda abamu nga bo munaye bo balaba ebintu biri okay, you know. Era bo bawagirira ddala nesse kuwagira yenna tubirabako mu buwulire awo obutonotono simanya baguuni nga bagamba era NRM ebeewo abantu nga bafulu figa Ashibaga Kato abantu nga Bebe Kulu ye Moses Sali ate nga tulaba kitawe yaliko ne mu government eno yennyini efuga naye n'abivaamu tulaba abantu ba Michael abayimbi tulaba abantu bakasalire kusaasira abavuga ziri ezaalagirwa bw'obeera Bebe Kulu oba Ashibaga Kato oyo goyogeddeko obanga omwana addira olumbe olwatta nnyina nadda ku bbeere ly'olwo olumbe atayonke. Lwaki Bebe Kulu teyeebuuza ku muzeeyi Bidandisali? Lwaki Ashibaga Kato teyeebuuza ki ekyatta Kawuma? Addidde olumbe olwatta nnyina ali ku kibeera ayonka era n'oyo agenda kumalira ebiseera. Tebatumalira biseera. Flavia Fugandi Museveni is statement gye wagambye it's an understatement. He's a liability Uganda's ever had. He's a liability. Uganda's yes, sir. A liability is a cousin of the excess burden, I think. Excess burden. Yes, it's sir. not sisters and brothers. Yes, sir. Ovanga ku system. By the way, bw'olaba nga mwina Semaka bakugamba nti abaana bo babba emisooli wa neighbor. Ate gwe buli akaana kavuddeyo n'emisooli okakweka mu kkanzu kiba kitegeeza abaana abo bandi bakaaba eyabatumye. Muze mubiraba babba sente z'abasomesa, public service servants, ghost soldiers, ebyekiyaaye. Ate gwagaba handshake obanga Semaka akweka obwana obubbi ku kyalo ng'obukweka mu kkanzu yo nga babunoonya. Kitegeera ab'oku kyalo okulongoosa embeera tuba tulina okugobako ku kyalo mu kalulu. Yes. All right, batugambye nti abo bo you know, they represent their stomachs. Naye tebatusayirawo ffe bannayuganda abasinga obungi. Mumuleke ayonke kansa. Ashibaga agenda kuyoka kansa. Ali mu kibeere gw'ogambye. Some people have nothing to lose. Kubanga eriyo n'abantu betukuze nabo ng'omuwala okuze naye ku kyalo ne bamugamba waaye muwala goli mulungi nnyo va ku kisajja ekyo kyakafiirwa abakazi 3 bamayombo bafudde balonda bafudde bakaweesi bafudde bakirumira bafudde omuwala n'alemerako
kati gwasiime olabika omanyi lwaki abantu abo babatta naye bano tebamanyi bawulira buuliza gundi bamusse ate Uganda tebalina gundi teri byakunoonyereza nti oba information eri awo sijja genda ku poliisi mbagabe bannange neetaaga ku report bweti olinde bagenda kumukwata gwa treason onogenda otya okuloopera otya omusawo nti omuntu oyafiiridde mu ggwanika ng'ate omusawo muli w'abantu okay so badde ogamba y'abantu abo tebakuba tooki tebakola kunoonyeza lwaki abalonda baafa amayombo bafudde bakaweesi babakubye kiro misana ttuku bano abakyala abalamuzi yali ani oyo omukyala omulamu Kagezi misana ttuku agenze kugula bali kubibala ebya Joan Kagezi fayiro weziri wano tulina ekitabo kya Red Book eri wano ya page 5 tujja kujja nabyo mu program eziddako naye olw'obudde butukutte bwino waali yesebo omuntu si kibiriiti nti osobola omukweka mu nsawo naawe yesebo genda maaso sebo kakati nkubiza bannayuganda okulaba embeera eno bagikozesenga minzaani abadde alina essuubi mweno gavumenti ey'abantu abanyonyoosi ke kaseera okyuse endowooza ke kaseera naawe wegatteko ku mugundu guno gwe tuyise The Revolution okyuse embeera programu eno kyetuva tugiyita The Revolution kyusa embeera embeera yeggwe embeera ate embeera ekukwatako n'ebigambo ebyo mpuluma njagala tuwumbewumbe nga tumaliza programu eno abantu nga tubakubiriza nti enkya ku ssaawa ze zimu tujja beerayo ne programu gye tuyita Munnayuganda weeyogerere bakube ku masimu tujja teekawo amasimu gaabo ba MP tujja teekawo amasimu g'aba MP benayogeddeko nga programu etandika abantu abo bennyini batandika okwenoonyeza MP wo bw'aba takutte essimu nga tukuwadde namba ye wano mugambe akalulu tatawaana enamba twazifunye print yonna twagifunye buli MP ali mu parliament twafunye namba ye kati gwe bw'oba tewafunye kawunga tutegeeze wano mu WhatsApp message abantu ndooze enamba wagibawa tujja giteekako enkya ssebo weekubira omulanga enkya ku kyoto ng'otugamba saafunye kawunga nze gundi ndi ku kyalo gundi MP wange ye Maaka oba Rogers tukuwe namba ye mwino bateeka ku nninga sente zaafuluma balina obbawa emmere kubanga emmere yagisaako ssebo obukulembeze bwe France gye bayita the storming of the Berlin of the Bastille the storming of the Bastille mu bwassekabaka bwa Louis bwava ku mmere emmere n'ereeta ebizibu mu North Korea ewa Kim Senior emmere n'ereeta ebizibu wano mu Sudan wano beeyi ekigaati ekikomando kyaleeta ebizibu sijja kwewuunya nnyo ng'akawunga kavuddeko ensasage ya Museveni okumujja ku ntebe ng'ate ffe naffe tubadde tumwesunga mu kalulu kubanga kagwake keetonye change must waliwo wano ayagala eya Nelson Rufaafa of Mufubira County Jinja District zonna enamba Nelson Mufaafa njagifuna enkya mu program budde bwe bumu wow mukulu asiimwe as usual wow asima wa mukyala Patricia agenda kuba oba kinaye nga mulabyeko wano ku layini as usual sebo tweyanza nnyo ebiwooma biggwa bweyokya essaawa ewedde
amangu ago iye naawe mukulu asiimwe otukola ki wano naawe otukoze eki abatuuliza mwebale kubeerako tulabagana enkya gwe malayo bwekyo kale ssebo yes sir